Emirundi mingi ebyobulamu bisomoza bannayuganda nga banji olw'obutaba na nsimbi zimala naddala bannakazadde, kino kibaviirako olumu okufiirwa obulamu bwabwe olw'okulemererwa ebisale ssaako ebyetaago. Olwaleero bannabyampuliziganya ab'ekitongole kya Airtel bakubye bannakisaasi enkata bwe babalongoosereza eddwaliro lyabwe eriri ku mutendera gwa Health Center 3 nga babongereddemu ebyuma eby'omulembe ssaako n'okulongoosa ebizimbe ebibadde byakaddiwa edda wamu n'okubasembereza amazzi ku ddwaliro lino. It is from this program that we are able to support the refurbishment of the administration block. Bano nga bakulembeddwa amakulira ebyempuliziganya mu kampuni eno Rajesh Agrawal nga baguddewo ekizimbe kino ssaako n'okuwa bannakazadde abali embuto ebintu eby'enjawulo nga byakubayambako mu kuzaala ssaako n'okulabirira embuto. Those are being kept with the health facility. David Birungi nga ye mukwanaganya wa Airtel n'omuntu wa bulijjo agamba nti balina essuubi ery'okwongera ku bugazi bw'eddwaliro lino era ng'asinzidde wano n'asaba buli asobola okubakwasizaako. Ewe bingi kubanga beetaaga okugaziwa, beetaaga ebizimbe ebinene ebisinga ku kino. Tulina essanyu nti batukiriza tutandika olugendo luno nabo, naye tukoola abantu abalala bali gye basobola okujja ne beegatta ku partnership ne tuzimba eddwaliro erisingako wano, naye ffe tutandise. Natusobola otwegatako ajja twegatako ne tugenda mu maaso. Ayongerako nti basoosowaza nnyo bannakazadde mu nteekateeka eno olw'ebyo bye bayitamu okuzaala nga bw'annyonnyola. Bamaama be batuwa obulamu kubanga buli ali ku nsi yaba yazaalibwa maama, ate ensonga lwaki tuvaayo ntugamba ekyamangu ekisobola okukolebwa kubanga gye bali abeetaaga obwetaavu, naye katusooke ne bamaama be baleeta obulamu ku nsi aleme kumenyeka nnyo nga ne maama kiti teriiwo nga tusobola okugiwaayo y'ensonga lwaki twagiwaddeyo. Dr. Brian Asiemwe nga yakulira eddwaliro lino eriyoyoteddwa yeebazizza nnyo aba Airtel olw'enkola eno, kyokka n'alaga okusoomoozebwa kwe babadde basanga. Tusanyuse nnyo ku lwa Airtel Uganda olw'obuyambi bwe yatuwa oba bwe tukoledde. Tusanyuse nnyo, tusiimye, tuyanze mulabye batuyambyeko mu kugaba mamakits, kitegeeza abakyala abasinga babadde tebafuna mamakits ezo. Bo bannakazadde abakubiddwa enkata baliko bye boogedde. Omwami wange nfuna ntono, bwafunayo nengula y'akagoye, nengula y'esabbuuni. Okumpa mama kiti ngaaba Airtel kati neyanziza okwebaza ekitongole ekya Airtel. Lubega Sadat, Delta TV, Amasokolomu.